Omukisa gw'Omukonogwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited. Reverend Erisa Mayanja ku Delta TV Omukisa gw'Omukonogwo. Nkujjukiza, nkunyweza, nkukubiriza nti abantu bangi beesibye nnyo ku byayita. Waliwo ensobi ezajja n'ebitagenda bulungi, naye buli ajja akulembeza ekyo, akulembeza ekyo, jjukira luli ebyo byayita. Teweesiba ku byayita ng'onoogenda mu maaso mu lugendo lwo, teweesiba ku byayita. Njala okujjukiza ti buli olukya olina omukisa ogw'Omukonogwo. Omukisa gw'Omukonogwo wano ku Delta TV gukutuusibwako abantake bakery abakozi b'engano kaswa home baking flour engano esinga okubeeya omutindo. Ntake Bakery Company Limited.